Mbalamusiza nate erinnya lya Mukama lyebazibwe. Neeyongera okuba n'obukakafu obwannamaddala nti mwenna muli balamu era oli bulungi mukwano gwange. Mukama akkumye bulungi nangirya Mukama akole bulungi ebbanga lyonna ery'obulamu bwo. Naye njayana nnyo okulaba ng'obulamu bw'okusaba bwina bweyongedde olw'okuyiga kuno. Olwo neeyongerayo nga njogera ku nsonga lwaki tusaba. Ensonga gye ngenda okuwa endala gye njagala ogisse mu bulamu bwo efuuke ekitundu ku bulamu bwo. Okusaba kugenda kukuuma nga mu bulamu bwo obw'omwoyo oli mulamu, oli w'amaanyi, ng'oli fit, ng'oli alert mu bulamu bwo obw'omwoyo. Yesu mu Matayo essuula ya 26 olunyiriri olwa 41 yagamba abayigirizwa be nti mutunule, musabe, muleme okuyingira mu kukemebwa. Yabasinkana nga beebase nga yali mu kusaba, najja n'abagamba nti mutunule, musabe, muleme okuyingira mu kukemebwa. Lwaki tusaba? Okusaba kutuyamba obutayingira mu kukemebwa. Okusaba kuziba ebituli byonna Sitaani bye yandiyiseemu. Kuziba ebituli byonna Sitaani bwe yandiyise okutta obulamu bwo, okwonoona emirimu gyo, okwonoona amaka go, okwonoona obufumbo bwo, okwonoona amagenda go, okwonoona eby'omuwendo eby'obulamu bwo. Yesu kyava agamba nti mutunule, kubanga bwe tutunula mu kusaba omulabe waffe tafuna mukutu wayita. Naye bw'atusinkana nga twebase nga tetutunula, Yesu kye yali abagamba nti muzuukuke mutunule musabe. Okusaba lwaki tusaba? Okusaba kukuyambako okutegeera enkwe n'enkola za Setaani n'okuzuula ebigendererwa bye by'aba ateeseteese. Era mu Lukka essuula ya 21 olunyiriri okuva ku lwa 34 paka 36 Yesu yayogera ebigambo bino. N'agamba nti naye mwekuumenga emitima gyammwe gireme okuzitoowererwanga. N'agamba ku lwa 35 nti kubanga bwe lutyo bwe lutuuka ku bonna abali mu nsi olunaku luli. Naye mutunulenga mu biro byonna, musabenga, musobolenga okudduka ebyo byonna ebigenda okubaawo n'okuyimirira. Yesu agamba tutunule, tusabe, tusobole okudduka buli mbeera yonna egenda okujja mu maaso gaffe, ate tusobole okuyimirira. Onooyimirira otya wakati mu muyaga? Onooyimirira otya wakati mu kusoomoozebwa, wakati mu kukemebwa okw'amaanyi nga tosaba? Naye okusaba kugenda kukuyamba okufuna amaanyi okuyimirira. Yesu yagambye nti musabe, mutunule. Nange nsaba Mukama akuyambe osabe okuva olwaliro mu nsonga eyo ne mu muyaga ogwo gw'olimu, mu kibuyaga oyo akutomera, embeera eyo ekutomere, tomera amaka ge, tomera obulamu bwo. Mukama akuwa amaanyi okusaba. Mukama akuwa amaanyi okutunula mu kusaba. Bw'onootunula mu kusaba ogenda kulengera emikwekweso gye mwayagala okuyita. Bw'onootunula mu kusaba ogenda kuba munywevu, ogenda kuba w'amaanyi. Peetero n'awandiika nga mmaliriza mu Peetero ekisooka essuula 4 olunyiriri olw'7 n'agamba nti mutunule musabe. Era ayongera mu kitabo kye kimu ekyo n'agamba nti kubanga omulabe wammwe Setaani atambula ng'alinga empologoma eneenyowa okulya, naye ogenda kumulaba ng'ajja n'enkwe ze okuyita mu kusaba. Nsaba Mukama akwongera amaanyi mu kusaba osobole okusigala ng'obulamu obw'omwoyo bulaba nga bunywevu. Mukama akumpeere nnyo omukisa. Ka vidiyo kano kalayikinge ate era subscribe. Mukama akumpeere nnyo omukisa. Katusinkane genda mu maaso g'okusaba.